ebintu bino birabe ebyebintu kati abantu bayinza ogantya abo babekika bagala kubba bintu by'abaana ensonga lwaki nkubuulya nti Senfuma yagamba nti ebintu bye mukazi we n'abaana be so si ne baganda be abaganda be tebalimbaga ab'ekika kye baana be na mukazi we abireto we share them equally benefit beneficiary mwenda muli abaana mwenda tuli abaana munana ne mama wa mwenda kiba kitegeeza naye mama abeera ki beneficiary kati ne beneficiary fenna omwenda tuwulirenga buli omu waali ali okkenga mu mativu kaye lyatugamba nti mumwe abaana b'oli omukyala beyafa abaafa mulimu abatunda entangawuzi kituufu oba asala ddamba tuyina yali azitunda yali azitunda kale katugambe yatundako ku ntangawuzi walibadde watandise dotereza ebintu nga oli mu bikola mu bulambulukufu so you believe nti buli kimu mukikoze ekyobutatuuka wano byonna naye nina omusumba gwengenzengayo nga muga neddayo neereero ddayo neereero yogere naye naamwewubako emirundi egiwera nga ye agamba ebintu byali byange nabbaawa nsaba abasumba abaali mikwano gya taata wange kale ng'owulira okyayina omukwano gwa kitange nga taata yali abaddekaawo nga mukwano gwo ng'oli musumba ng'omanyi bw'oba oyogedde tukyayinza okulaba engeri gye tulaba nga legasi ya taata ekyakuumibwa okugenda mu maaso bambi jyayo ng'oyingire mu nsonga zino jyangu oyingire mu nsonga zino oba osanga mu abalala maama anaawuliriza n'abaako kyakyusa ffe tetuwakanya musika bwakuba musaayi gwaffe tetukiwakanya ye kubeera ng'afuna ebintu it is okay naye can you be fair bwe tuba nga twagala kwolesa bwerufu bwa kristo tunaabwerosa bwe tuti bwe tutuuka okugamba nti tusaba bwenkanya olwo tuba tukusabye kingi nnyo kale oli ku mukutu gwa Uganda Byogere yonna gy'osinzira okuba ate ng'otulaba nkubiriza subscribinga okusharinga okomentinga saako n'okuyinsa omukutu gwa Uganda Byogere tugamba nti naye mu buli mbeera ekola nalisigatira ku nsaa kubumbulira nsonga saako n'okuwa emboozi esali za bulijjo of course nze Kakalaamu the answer nina athari ku kamera tuli wamu ne club 791 isangibwa saidi z'ebusiika era twongere okuba ate atukutegeeza nti valentine eno azigenda kubeera nga ennaku z'omwezi 14 omwezi ogwa Feb waliyo ekivule kitegekeddwa enre mwanje saako n'omukyala amanyiddwa nga Rebecca Jingo bagenda kubeerawo nga bakuba abantu omubali ogwa love love so oyitayo okwo nesobola okukwata ekintu nga kitambulira ddala bulungi nnyo saako ne ba DJ eyeetaaga okukwata ng'ofuna omulimu gw'obwa DJ bweyagala kukwata ntandika okuba mulimu oba okola omulimu gw'obwa DJ club 791 ekulindiridde osobola okuyitayoko ku club nesobola okukwata ekintu nga kitambulira ddala bulungi nnyo baagala ba DJ baagala okukwata nga babuli omu ne bamuwa night ogenda eno sikwata ekintu nga kitambulira ddala bulungi waliwo shek amerika komo ono naye nyongera okukwata nga nkubiriza nti mulombi wa dubai era ng'asangibwa saidi zenaluvula okwe kabulengwa osobola okukwata nga ogenda nakulombera edubai n'ebizibu ebyenjawulo nasobola okusikirini esobola okukwata nga ogikubako bano whatsapp nga nasobola okukwata nga akwasaganya mu ngeri emu oba endala now tulina ensonga gye tubadde tugezaako okukwata nga twagitandika agitandika n'ekaye wisdom era olunaku olwe natandika okwogera n'ekaye personally nali si kakasa kyayogerako era nga sikitegeera bulungi kye tuliko naye nengezaako okuba ate nga mugoberera mu ngeri emu obeendala kozi nagenda okwesanga nga ayina lot of information gy'alina era munze nange natuke wansi ne ngaa musajja tebabanga bamuwadde n'alya so wakati awo sitoori eno ng'etandise era negenda nzikiriza nti etuuse mu bantu bangi era oba otunuulidde komenti ya sitoori eno ekwata ku bya famire y'omugenzi pasita oba bishop ya Steven Senfuma abantu bangi bagezaako okukwate nga boogera kino boogera kino boogera kino naye this is a media house oba media platform gyenza okukwate nga nkugamba tuliwo okukwate atuwa saidi zonna era tukkiriza nti ne saidi endawe n'abezze tujja kukwata tujiwa omwaganya okwogerako eri amawulire tetulina mukyekubira mu ngeri emu oba endala abantu bentudde naye wano boyinza okugamba nti bafamire ba omugenzi bishop Senfuma omwami ono muganda w'omugenzi bishop Senfuma ono muwala w'omugenzi bishop Senfuma
maniriza ako nyo kalisi tandikirewa tandikirewa mzee amanya amanya ze sendo wa Samuel mze muto wa Stephen Senfuma ndio muto omuda ko gwa balinga bamekao kati we bali banji naye nga uli muto ndi muto kwaniriza ako nyo tangwa amanya ne mugya tuongeza kudubula amanya ze mwese gwa Rebecca Senfuma Oli muwala wa? Ndi muwala wa Msumba Stephen Senfuma, omukuru. Oi, kayiri ayogera? Yeso. Yabijja wa? Gala bikagaludde nga gatambula. Ani amufidi nga information? Era abi, nebuza abijja wa? Simanyi, naye nze nja kwogera kyemmanyi. Wamuwulirako okwo nga yogera ku nsonga zammwe? Badde n'akajembe wulireko ennaku ezo. Kati kansooke ngende bwenti? Yeso. Okusinzira kukaye atugamba nti abaana ba Bishop Senfuma abantu gwe bawa ekitiibwa era ne legacy yasigalawo emirimu oba endala kwebyo bye yakolera abantu kyaki bajiwa ekitiibwa tebasuubirayo nti wabanga yakava mu bulamu bw'ensi eno bayinza obaamu akakuubagano n'olutale eziriyo kayaŋŋamba nti ebyapa byali nsanvu ku byapa ebyo ensanvu pastor oba omusumba aliwo kati mukyala wa Bishop Senfuma Basta Flavor mbu yakwata mbu ayina ebyapa bwe bamukunyiza ennyo naletako ebyapa ameka 30 mbu 28 atugamba nti byabaana bye kitegeeza abalesewo ebyapa bimeka kubaana abalala simanyi oba gwova wa mukyala aliwo oba oli mukama gwe yajjulira Nze ndi muwala wa mama oli mukama gwe yatwala omukulu taata teyaleka ddala teyaleka kiramu naye waliwo ekiwandiiko ekyajja era ngenda kusazangamu ekirimu nnamusonyiwa kubanga bagamba nti yaleka kiramu baga nti ekiramu yakikola naye nga tewaliwo teyasayini kati kyekyo kye bayita draft will Ani yakikola mwennyini oba church party lawyer wa family agamba taata yaleka akoze bwatyo kati nga mwekyo ekiwandiiko kye tuyise draft kigaba ebintu bina amaka ga mama waffe kigawa ffe abaana mama waffe nago gali maka kati ffe ne tubanga basatu tuli awo Mumaka ago. Gali tudda wa? Gali nansana. Esewa. Then, amaka gano, tata wafiridde nga ye marital home. Negako wata negagawo omwana omusika. Ava mu mama aliko. Mama wa fona aliko. Then negako wata negawa mama. National housing. Ndi namungona. Ali wa mama wa mufu. Mama wa fona. Ona alikera. Esewa. Nega kwata tuine somero tata liyaleka azimbio ayaina mushayazi ebitundu nkaga yes but shayazi ezo zigabibwako abantu abana batano mpozi n'abana abalala beyali alabirira mu chachi ndakukata ne soko demo kawo sikategedde nti yaina mushayazi nkaga ku somero Steva Esheya zezo nezigabibwa mbana batano. Enkaga. Abana batano abo. Abatano. Bali. Abamama wafe. Then etane ezifikawo. Nezibanga za abana. Tata beyali alabirira ku chacha. Ana gani? Ana. Teba disclose ga nyini go. Esewa. Nze. Yebogera bikwatagana. Ono byayogera. Byolina yawe ebyo sibimanyi nnyo naye kyemmanyi Senfuma yangambe nti ebintu bye by'abaana be na mukazi we baana ki bonna abaana be bonna tebawuddeemu maka gano yagamba abaana be kakati eso tugenze okujja mu kamera olwaleero era omwami yankubiddeko kali mu Amerika eyo naŋŋamba essomero eryo alina obujulizi n'obukakafu nti bakola fundraising mu ggwanga ly'America
Tobako la fundraising mugwange lya America. Batambulanga ne madam ono bamita mami favor. Ni bagenda ne bakola fundraising eramu agamba nti bagenda bwe bali wakati we mitwalo mukaga no musambo gwa dola. Bali bazisoroziza kitegeza nti alinga alaga nti gali manji ga mami favor. Ne omwami okwiranga bakuyetinga esomero kitegeza nti we libanga livuddewo obanga avuddewo ono yabalina okola ki? Eche cha fundraising sija chogera ko kuba search manya ako. Tuwachi bulirako. Yes, nenda so. Yanga mba mnobu tambia bulina. Nze sichina ako buzi. Okay. Na yebo abata ata yafa. Nga ina ba beneficiaries abantu ba immediate beneficiaries mwenda. Tuwachi share zezu ziba zigenda mbana batano. Nga ina abana mnana. Ne mama abaida beneficiary haka wa mwenda. Kayeri atugamba nti mumwe abaana b'oli omukyala be yafa abaafa mulimu abatunda entangawuzi kituufu oba asala ddamba tuyina yali azitunda eyali yali azitunda kale katugambe yatundako ku ntangawuzi mukama n'amukola obulungi n'afuna omwami n'afungirwa kyekyaliyo okutuuka kweyembeera yalinga yeetaaga eddagala yali nnyo ku ddagala kati nga alina okunoonya ensimbi ez'eddagala eryo. Eddagala liri expensive buli mpeke ate nga bunaku abalina okumira empeke bbiri buli mpeke ng'eri mu 10 nga nnya bafuleske kanaana buli lunaku. Kati sijja gamanya ki ekyaliwo awo okutuuka ku santi baalinga tebakyamuwa ssente za ddagala eryo ate nga bonna baali bakimanyi. Maama yalinga akimanyi. Taata yalinga akimanyi nti omwana ajja kwetaaga ssente ezo ez'eddagala eryo. Kati nze nsuubira ndowooza yasaba ku ssente ezo. Ekituuka ekiseera nga abazimu abalabika baakola ki? Nga weebali naye nga tebasupporting. Kati ndowooza n'atuuka ku ssente gamba ekintu kyonna ekivaamu ssente. Kankikole nsobole okufuna eddagala. Nze okutuuka okujja mu mawulire n'embeera eno okusajjuka. Kiki ekibadde awo? Bitalo kibwe mubadde musikangana omutasobola kumakira bukezi kumakya n'ava mu mawulire nedda twalidde lutalo lwa maanyi n'omuntu bwakula yeyogerera kati singa aba atafunye bwenkanya alina okuvaayo kubanga bintu bya kitaawe naye akimanyi kati omwana n'avaayo kulwa baana banne bagala sheya bwenkanya naye ng'ebyapa bye boogerako kituufu naye babikugambako byaliyo oba ebyapa saabirabako naye nga nabuulira emirundi mingi nga babyogerako era omwami oyo yaŋŋamba nti muzeeyi wammwe yali yatuuka yali alina eddala lyaliko ng'eryali omusumba w'omwoyo woba ow'omunda abuulira gundi abantu bangi baamwesiganga n'atandika n'atuuka ekiseera nga aguliranga abantu ettaka kituufu kati oba ebyapa ebyo bimu byali byabali byayogerako era nawo tetujja kulimba naye bw'aba asobola okubeera nga taata mu mazima ge taata gwe nali mmanyi ng'asobola okuyimirira n'agamba neebaza mukama ampadde omukisa mpezezza ebyapa bwe biti n'atakyogera ku kituuti kimu n'atakyogera ku bituuti bibiri n'abyogera ku bituuti eby'enjawulo kiba kitegeeza taata alinawo yali atuuka nga talimba nga bibye si bye bamuteresezza oba sigaagulira abantu naye nga biki nga bibye kati awo ne mbanga sikkiriziganya nakiri ky'ogamba nti ayinza okuba yabaliramu ebyabalala mubadde muyita mu kikalo tutudde enfunda eziwera tutudde mu meetings eziwera twasooka kikwata nga abafamire omwo mwalimu n'omusumba waffe w'okukyaki nga taata afudde tutudde mu nfunda eziwera bwe tumala otutuula emirundi emingi ne tulaba nga wayinza okubaawo obuzibuzibu twasaba abantu abalala okujja tweyungamu nabo nga bakyali basumba okitegeera kati omusumba omu najja naye nga buli ajja kiyingiramu mpolampola ogenda olengera nga gye kijja kiraga kyekubiira ate nga baffe ekintu kimu tukikwatire munda naye nga gye tukoma kikwatira munda ne munda muli nga tuwulira obutali bwenkanya ate bujja bweyongera ne tusaba nze nasituka ngenda ku kyaki nenfunayo era omusumba omu ne mugamba mumanyi kino kyekigenda mu maaso ewaka batusabe tubikwate mpola
naye tubadde tusaba oba osanga mwe muna ayogera ne maama n'ekyo nga kiriwo ddi kiriwo bbanga kinga muzeeyi yaka bwe yali yakafa waayita weeks bbiri ne baleka batuyita mwenna ffenna nga abaana tugenda otutuukayo twali tumanyi tuzze kwekumaakuma nga famire twakafiirwa ennaku biki biki tugenda osanga nga waliyo looya awo watandikira otugamba nti taata teyalaama naye waliwo ekipapula nga ne muzeeyi ono waali muzeeyi ono teyaliiwo bano bonna tuzze tubagamba bugambe kuba baasooka tugamba nti tugenda kikwata nga famire tujja kikwata bulungi nga ffenna abaawamu abeeti olukiiko ate nga lulimu looya nga mwe temuliiwo anti nakugambye nti Senfuma yagamba ebintu bye byabaana be naki na mukazi we kati bo basooka nga omukazi n'abaana so kati mutuula omusangawo looya abanjulira ensonga atwanjulira ensonga ne tugamba oke naye nga bajja batugamba nti oke tujja bikwata mpola nga abafamire tutegeeragane ne tuzimbira kyonna kino ekibadde kigenda mu maaso nga tukizimbidde ku bwesigwa n'obwesimbu nga naffe tusuubira nga bwe tukutaddemu obwesigwa bw'ojja otuddiza obwesigwa kimaze kubeerawo awo nga kijja kyeyongera kiraga nti mwe kye muzimbidde ku bwesigwa tekijja kusoboka kati ki kye mwatuukako ku olwo olunaku mwatandikirawo kugamba tugabane ebyapa oba kisoboka baasooka kutwanjulira kiri ekiwandiiko kye nnaggambye ekitaliko siginikya essebo ekyo kye baasooka kutwanjulira n'ebyalimu ne mukkiriziganya nakyo ne batugamba nti ng'ekkanisa bwe yakkiriza okugenda n'ekyo taata kye yalina mu ndowooza however much nawo teyawandiika na kusayininga ne batututeninga into allowing bakiraamu ne tugamba okay engeri gye kiri nti kale ya famire it is okay we can start from bakiraamu tusobole okugenda mu maaso n'ebiddako gye bizze bigenda mpola mpola tugenze okulaba ng'ate ekintu kirina engeri gye kiraga nti tekiri feya so that is when I had to come in ngamba naye katunoonyeko ku any other means gwe mukulu w'abano yes bakusupportinga banno bannange ababiri bakusupportinga yes sir omwa lwaki agaana bombi bansupportinga kozi muli basatu nzewa wakusatu okay yes sir muyita muki esaawa eno tulina waasoma yewokumuje yali omuto maama waffe we yafiira omulala mufumbo omufumbo oli gwe naggambye weddagala kati mbaamu ebintu ebimu nga ffenna twetaaga bwenkanya nyenyumba gye babalekerayo mukigirina eyo yo tetulina biwandiiko naye nga taata yagenda ofanga olwedde nze baŋŋamba dda ntandika okubeera mwezi ennyumba era mwoli mwendi okay batugamba musumba feva abeereddewo nnyo abaana ku kyaki era akola charity nyingi ayina abaana bangi babeereddewo tekisoboka kukeera ku makya ate wabanga alabirira abalala ate mwe abasuula ebbali ekyo kikafuuwe kyeboogera bwe kiba nga kiri bwe kiti ayinza okuba yeesalina baalabirira bonna balabirire ate bano omanyi katonda tebamulabira eri mu bantu beeri eri eri katonda bamulabira mu bantu bowana bana abakuli okumbi bw'oba wawulidde nti abaana batundako ku ntangawuuzi ng'oyamba abeeri ate bana katonda tumulagira nnyo mu baffe okitegeera katonda tumulagira nnyo mu baffe kwe tojja kunyumiza nti muganda wange nga wajja okimanyi mulwadde n'obeera so proud n'atuuka ku desperate measure okutunda entangawuuzi ng'okakasa abalala obayambye naye ng'onaakulema okakasa okitegeera kati awo nze sijja kuwakana nyinza okuba abayamba naye okakasa tunaalabira eri katondawo ate wano muzeeyi yali tanaba kuva mu bulamu bw'ensi eno wali ogendangako ku kyaki mwagendanga ku kyaki ne kati tukyagendayo mutuulawo nze ndi muweereza mu worship team temuyinako buzibu simayinako buzibu nimuweereza mu worship team muganda wange omulala gye yafumbirwa yafuuka mukyala musumba eyo gye yafumbirwa kati aba takyasobola kubeera nnyo ku kyaki then ono omulala mu resolutions kiri ekiwandiiko kye baali bateesezza twali twalina ekiteeso ekigamba nti omwana yaalikomyewo wa awaka
nebakiriza era wakaya bela wiki bbiri nematandika okugamba nti ajja kuwona n'abaganda be navaawo naye muzeeyi mwenga mmwe kikyenjagala okubuuza nti bano nga bamaze okubeera nga batabaganye bamaze tebagana I mean nga bamaze okucyankalana ne maama mwamaani muyingiramu ne mujja newankubadde basooka bagamba nti ensonga zaabalira nemuzibalikira neeroya ne bukibiki mwamaani mujja si kyekyo actually ndo waliwo sister waffe eyazzeeyo wakayingira buyingizi waliwo sister waffe eyazzeeyo muyita Sara kati nampita nze nagamba ti jangu uje ensonga zino bikibiki nekulako Rebecca ono Rebecca nagamba ti muzeeyi jangu tulye ki zigenda mu maaso nera nija nemugamba nti nze Senfuma yagamba ebintu bye bya mukazi we n'abaana be obuisinga nibe n'abaana ki bamanyi maama atukikako ami fedha kusaidia mwe mubera mu meeting ayogera namwe duliwe tutali tukyateesa ate kati esaawa eno si nnyo ani yagetinga wrong ku mwenna ani yasokolaga eryanyi nga wenagambe twali kunteeseganya nakutegeeragana initially it was about kutegeeragana kuwa bwesigwa okitegeera abasumba bonna betwali nga batuyinzanga batugaa tukuma erinnya lya taata ekintu tukikwata empola tukutte ekintu empola naye nga tulabika tuguguba bugugubi nakyo ng'ekintu ekikyayagala kukwata mpola era ensonga lwaki olaba naffe tubadde nga tetukimanyi abaganda era mumiting eyasembeyo we nagambidde tufuneyo abekika bajja nabo babeeremu tufuneyo basenga maybe bakojabe waffe abantu nasaidi ya mama waffe kuba nawo twafunawo representative najja natubeererawo nga awo wonawona tunoonyangeri gye tusobola okukolaki okulaba nga maama oba ayiiye engeri gy'asobola okukikolamu tufulabe nga tufuna obwenkanya ffenna wamu mwekubidde ku basumba ab'enjawulo abasumba b'oku kkanisa bonna tewali atamanyi kigenda in fact ku kkanisa kwonna tekuli atamanyi kigenda mu maaso akakiiko akamuzeeyi keyalekawo ku kyaki kavaawo kakyaliwo weekale kati kaye yakugamba mbukakyakana ebyo ebyekkanisa yakkanisa saagala bigendamu sibimanyi njagala njogere ku byaffe bya famire awo wensabira nsaba bwenkanya nabwerufu obwenkanya kikaaki bwe mwetaaga mwagala bbawa emizigo gy'abapangisa musolooze bagala bbawa essomero bwekiba nga taata yali aweza ana n'okubyona babibawuza abireeta we share them equally beneficiary mwenda muli abaana mwenda tuli abaana munaana ne maama wa mwenda kiba kitegeeza naye maama abeera ki beneficiary kati ne beneficiary ffenna omwenda tuwulire nga buli omu waali ali okkenga mu mativu tojja kuŋŋamba nti taata abalirirwa mu bulumbi nga buna plus jjukira ffe abamu tetumanyi gwe gwomanyi biriwa nabyenkanaki naatera gwotulidde amazima kati kituleetera ffe abalala okugamba naye bana lwaki tobyanja byonna nekiggwa byanje tugambe nti ono ajja funako bwekiti ne bwekiti nga mu butuufu ono kyafunye kubanga ne weribateeka liraga nti omwana omusika asingako baana banne by 1% kibakitegeeraera kiramu ekyo kyekiraga omusika n'okumuteekako bamuteekako ffe tetuwakanya musika bwakuba musaayi gwaffe tetukiwakanya ye kubeera ngaafuna ebintu it is okay naye can you be fair bwe tuba nga twagala kwolesa bwerufu bwa kristo tunabwerosa bwetuti bwe tutuuka okugamba nti tusaba bwenkanya olwo tuba tukusabye kingi okuleeta anti kati
Mani nina abantu bamirundi ebiri abanvugira mu mutwe. Era ensala kimba pazolinga bwenti ne bwenti. Asooka ye kaye. Owokubiri ye mwami oli. Muganda waani wa Pastor Favor. Yankubiddeko ejjo. Omwami oli agamba nti okuva we yajja mu bulamu bw'omusumba. Bwatambula like 70% kwebyo bye yali alina. Oba oli awo mukyala ono aba ayina enkizo y'amaanyi okugaanira ebimu ku ebyo naaga nti emirugalo gaali maanyi gange. Oba gaali maanyi go, ekikulu kiri nti yamusanga ayina. Okitegeera kye ngeza kugamba? Taata teyali bubi. Taata waffe teyali bubi nnyo. Tojja tukungamba nti wamusanga ali ku zero. Wamusanga ayina w'atandikira. Nti ye, kyali kyetaaga omukyala okubulaba engeri gye bayinza okweyongerako. Naye nga yali akola ki? Alina. Tetujja kugamba nti taata yali alina. Taata yali ayina nga tubeera abaana. Tetwabeeranga abaana nga asatu awaka. Omuntu atalina asobola obeera n'abaana bwe batyo. Ng'alabirira abantu ng'asatu nga tobaze baana be ba muntu mbwe ng'obaze baana ba Baganda be baana bantu ba ku church bano musumba nina ekizibu nti anti naawe beeraawo omuntu atalina asobola obeera n'abantu abo ne Baganda be baaliwo bangi okitegeera nti yali alina nga alina yasanga alina w'atandikira abakusanga nga tetulina oba osanga twali gambe ye she contributed 100% naye ne wewa contributing 100% omusajja gw'oyagala ng'ennono z'atambulirako ze wali agadde otambulirako bino tetwalibadde nga tutuukayo walibadde watandise dotereza ebintu nga oli mu bikola mu bulambulukufu so you believe nti buli kimu mukikoze ekyobutatuuka wano byonna naye nina omusumba gwe ngenzengayo nga muga neddayo neereero ddayo neereero yogere naye n'amwewubako emirundi egiwera nga ye agamba ebintu byali byange nabawa nani kati tukoze kyonna if it is to ask pastors to help us naddala kubanga twatubadde tetulina ngeri gyetuyinza natandikira mu basumba beeri nga tulina tandikira mu baali ba taata mikwano gya taata baali bamanyi muzeeyi nga gw'omusindi nonga oba osanga gwe gw'anaawuliriza bambi genda yoyogere naye kapakanya okwogera naye oba yetaaga another time titwapapamuuko tuyinza okuba tupapye katuwe benefit of the doubt tuyinza okuba tukoze ekyo tupapye naye okakasa wonaabawo enjawulo I don't know cause kati mwe abasinga okukimanya ekiri mu ndoomi the last meeting gye twabadde nayo yabaddemu abasumba abasukka mu bataano naye nga tewali yadde ekikyuka kati awo tuviirayo netugamba omuntu yenna asobola okuya oba osanga bamusumba bano taata be yabeeranga nabo bali mikwano gye ku boodi eri eya waggulu bamusumba kayanja bamusumba lwere oba osanga musumba seroda bw'anajja n'ayogera anaawulira oba osanga abasumba bonna abali mukwano gwa taata mukyasobola okuyingira mu kintu kino ne tulaba engeri gye tubeera nga tetusasise nga Senfuma famire tusigalawo nga tukyali ffe naye bali abafamire abaana abo muli okay ffe tetulina buzibu n'abaana era bwe twesanga twebuuza bulungi okay muzeeyi mbadde nsaba ompeeyo obugambo wano obusembayo eri abaana bano eri famire ya muzeeyi Senfuma bonna okay mbadde saagala famire yeyawulemu abaana bano bonna baagala nze kyenjagala buli mwana aweebweki omukwabwe gwe kikutwalidde kyenkanaki okusala okusalawo side nogera kantambule n'omwana ono azin kikutwalidde kyenkanaki yampise nangamba muzeeyi jangu olabe ensonga ziriwo ezinebezi nemugamba naye zikolaki naziwulira n'olwokuba nga twali tulinda nga bwekyali no kya Senfuma n'abaana be ne mukazi we nga tulinda tuwule kyebakolaki kyebabalirizaako nakyo then kati byampise nemugamba naye mbikolaki mbiwulira era ne meeting yaliyo bambuulira saaliyo naye bakolaki bambuulira then nejija bampise ono muwala mukulu asobola okweyogerera gwe oliwo okujuliriza nekwekyo kyolaba kinenyeke kyenawulira ye mulamu we tomukubirako simukubirako manye ebintu bino birabo eby'ebintu kati
bantu bayinza ogantya abo babekika bagala kubba bintu by'abaana ensonga lwaki nkubuulya nti Senfuma yagamba nti ebintu bye mukazi we n'abaana be so si na baganda be abaganda be tebalimbaga ab'ekika kye baana be na mukazi we kati buli omu yenna kusibu kunayagala ki obwenkanya n'abaana bakoze bagala ki obwenkanya batwale ku bintu bya kitaabwe ekyandibadde ekyabwe bino yabikugambangako nga kusisinkanye face to face emirundi mingi nnyo oyo Rebecca kubulira nze yasinga mu baganda ba Senfuma nze yasinga okukyala ewuwe era ni mukyala wange oyo akimanyi So you think oli ku right track oli ku kifo kituufu kugambye nze nasinga okukyala ewa Senfuma kwangambe buli wiiki nkyala ewa Senfuma bwe mba bunalinga nkola eyo mbaali nkoma buli lunaku buli wiiki neŋŋenda ewa Senfuma nenge akyogera ebintu byange baana bange mukazi wange nanyini bintu ab'ekika temuliimu kati kino kitulekawa nga famire nga kyaki ng'ekifaananyi kye nga legasi ya Bishop Senfuma according to you tulina okuddayo tutuule buli omu yefumiitirizeemu amanye nti singa mbadde nze kuba n'abaana bakulu ki balaba babawe nayo ekyabwe nabo bagende gye bagenda okubeera nga basanyufu n'ono maama nasigale nga muki musanyufu n'abaana bonna abamaama abo babeere nga ki naye bwanagezaako okusanyusa baana sayidi emu bano bajja kunyiga beyawulemu So you want equal shares? We just want equality. Can we have that sense that we are all equal? Cannot we live on that? From now, legacy ya tata ya galibereji binongabi wedi. Chibuzo chinene atenga changu. Yo legacy tekyasobola kumenyebwa. Taata yakola erinnya ly'ekyaggwa. Fe abaasigalawo. Fe either twongerezaako bwongereza oba tukola eryaffe. Naye ye nga taata yakola eriri ekyaggwa kyaggwa. Kati bwe kiba nga twali agadde kwongerayo linnya lya taata legacy ye na bye yakola mu maaso. We ought to do the right thing. Bwe kiba nga amazima geetaaga kubeera nga okugakola kyetaaga kulaga bwenkanya okola obwenkanya bwe kiba nga kyetaaga kwolesa amazima kola amazima ojalaba nga legacy kwagala butayagala yeezimba yokka naye kino kyetubadde tugenda maaso n'okukola sirabawo legacy however ye erinnya yamala dda oddikola nedda ngenda wulira gawulire tusibule nsaba abasumba abali mikwano gya taata wange kale ng'owulira okyayina omukwano gwa kitange nga taata yali abaddekaawo nga mukwano gwo ng'oli musumba ng'omanyi bw'oba oyogedde tukyayinza okulaba engeri gye tulaba nga legasi ya taata ekyakumibwa okugenda mu maaso bambi gyayo ng'oyingire mu nsonga zino jangu oyingire mu nsonga zino oba osanga mu abalala maama anaawuliriza n'abaako kyakyusa mukama bawe omukisa amiina